Eno Liigi ndi musanyufu nnyo nti ebaddewo lwakuba ebadde tutakabanga nga tebeerawo. Ne Liigi eno etuyambye ddala kati ffe abazannyi abakulu aba Ntebbe Institute Club lwakuba tulinayo n'abato naye abakulu tubale tuli redundant nga tetulina tournament ze tugendako tufokasinga nnyo ku baana naye eno Liigi etuwadde obudde naffe twefokasinge ku naffe tugroominge kye tulina tutraininge etuyambidde ddala okufokasinga n'okubuildinga talenti zaffe. Tugezaako kati twazeeyo tuzannye, that's why we won. Era mbakakasa ntugenda kuzannya n'abaana abayanga maani bagenda kufuna challenge kubanga kati tuzeeyo mu love eyokudda ku court. Ekintu kimu kye tubadde nga tuluubirirwa kufuna Liigi ng'eno era gye buvuddeko myaka nga mwenda emabega kuva 2011 babadde ba private people muntuse kimu n'omu nga yavaayo n'ategeka Liigi. Naye essaawa eno nti National Association evuddeyo n'etegeka ekintu bwe kiti, entandikwa yaakyo mu buli kintu tekitera kuba kyangu. Naye nga nsuubira nti gye tweyongera okugenda maaso n'okugenda ewala, Liigi eno ejja kuba nnungi. Nze nga omutendesi kyandibadde kirungi nnyo buli lw'otendeka omwana n'aba nga afuna okugezesebwa.